chinagamba ati this is white collar fraud neno sina white collar fraud buno bubi with impunity banakola chi nti twalize joli abalamu nti abantu banokwalira leader of opposition Lafia Simpuka ne ba commissioners basatu batula mu lukiiko ne bejovana ne bawuta ku lusuku abanansi nga batadde oluseke mu luwombo bamaze okufumita mu luwagi ne batwala ebiliyoni emu ne miliyoni lusanvu. Francis Ojoko, omusomesa bw'awandiika. Kuwampuliza muna Masaka, emiliyoni bitano, zezirwani ng'eddagala eddwaliro lye Masaka, okumala emyaka esatu amasannyalaze. So buli bw'oyingiza omuntu mu ayisu ye Masaka ng'amasannyalaze gaavuddeko, ne bakucharginga ez'amafuta ga genereeta, Mpuuga yaba yakulemesa okulaba nti eddwaliro eryo liba n'amasannyalaze. Nti yawulira, nti ate ng'omulokole yakulembedde eby'abakatuliki. Pastor Bedi Wanika, Ojoko wagamba. Nti twawulidde ng'agamba nti mulokole era musumba, nga yakulembedde emisa ey'obukatuliki okugiteekateeka, ng'ateekerateekera olyomu lyake ow'emiliyoni ebitaano eyagabana ku luwombo lwa bannansi. Nti naye ekyennaku baagambye nti Catholic Church yegenda okubibeeramu. Omubaka wuliriza awonyo wano. Lwaki tulina okudiscussinga ensonga zino? Nti abantu abandi ba discussing the administration of parliament by reducing to administration of the well-being of commissioners. Mbalamusizaako nnyo Mukama Katonda tumwebaza akyatusobozeseza okuba nti tulina obuvumu era tukyasanga obwetaavu okujja okuweereza bannayuganda ku mitendera egy'enjawulo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Njagala okusaasira bannayuganda bonna bayita mu mbeera etawoomesa n'akabululu. Nani nti tetufiibwako nga bannansi, tulina kwekamwana, tulina kwekwatirako, tulina kwempawalinga ffe bennyini kubanga nakyemalira ne banna abawambe kubanga lino batunuulidde butya bwe benywereza ku munyago okusinga butya bayinza okukolera bannansi services eziba zeetaagibwa okukolera abantu nga era zikolebwa gavumenti ez'enjawulo. Tubasaasidde nnyo, nsaasidde nnyo abali ku bitanda, abalumizibwa olumi buno obw'enjawulo, abantu baffe bangi nnyo Manukayongo, tusobola baffe tulina obusungu ku bantu yenna abayo n'azanyira mu sente z'omusolo, bw'ogenda mu Cancer Institute, bw'ogenda mu Heart Institute, bw'ogenda mu departments ez'enjawulo mu Uganda ez'ebyobulamu. Abasawo bayinza okuba nga we bali era abasawo tuyinza okuba nga tukyalinawo abakyayagala okutuukiriza emirimu n'obuvunaanyizibwa bwabwe naye ebikozesebwa obusobozi okuba wa space ne basobola okutuukiriza obuvunaanyizibwa bw'okutaasa obulamu, okubasasula obulungi, okubalabirira n'okubawa ekitiibwa, okubasuza obulungi, ebyo bikyalimu nga bibulamu nnyo ate nga bibulamu lwa bunafu bwa gavumenti. Njagala okutumira ku basawo bonna abali mu ggwanga Uganda abakola obutaweera okulaba nti bayamba abantu. Ndoza gye bujja nja kutandika okunokolayo ku basawo kubanga ebyobulamu kati bigoberera nnyo olw'ensonga nti obulamu bwe bugaga. Mwe abafunyemu ebirungi Mukama abayambe mubikuume kubanga okukifo okulwana okufuna kirala n'okukikuuma wano kirala kubanga omala okuzimba ennyumba yo ate ne bajja ne bagamba nti nema yalemadde ejja kumenyawo kubanga katulina nema ennema okate tulina nema ennema ate nga nayo nema kati era ebintu ebirina kwekwala kintu kyabalemu kyabulimu. So cha yekwanga Uganda litambuliramu naye nga naffe aba National Unity Platform eggulu lyolwaleero emmotoka lukululana etumedde gates yaffe tulowooza nti kabadde kabenje era Mukama tusaasidde twabaddewo bantu kubanga emmotoka bwe zituli zigwamu omukka ate kisobola okukola obulago obulala businaka. Twebaza Mukama nti tewali njagala kuyozayoza abantu abatufiddwa ku mazaalibwa. Selector Davi
wanika Hamza twamugira ko na ye nalinga gaba dira mazali wa Hamza jawa swengere muomia swengere muomia iyo na bantu wa jinja north na mtunuli denyo ila wakatari jiria nzo kumusanga ngoli mitazamo mpaka para wa jinja north coast students na ye tulika vile wano leo kumanyi gaba antu agama ndi njanya abantu okunti okunchawa njanya abantu okunchawa abantu wetumanyi abatajja kutusumbua be wetumanyi abaziba kutawanya goba walino baga noti bambali akasala balumuwe na alemu nokulowoza ennyo nti bali kwaga kayekunga ekyasesanga bwe twakisika n'abakulembeze bano nga bakoze ebikolobero ebyo bo bali balabanga ennyupi eweddewo Oli na facilitatinga navujira navujira ni walonda speaker we na lemu rubaga atena loza twera bila nakomao ayamba dengo yendala we remember these things chinaga manti fepati ya fitina jira they know who they yes they know who they unji nyo we are on kata mtu ya loza luli baba ni bakasala 19 iramba manyi Neti minati mamani Awalo nde nare mfuka speaker Nila kanga mateni yupi ya wade moto katu watuse tu watuse Obamani Hii mbaidi ukalamu Vesti odidi Ata saji soma nga wano Saji ya wane soma Nenga maulia pluga gati na hini yupi ya taruma Nga fetu manyi Ntituja kutoka mkona Tuuze di aha Luli Betuma loku wa tiketi ya fuwa kansala. Buwa ya gale chifunu utachifuna. Wauliza chivina. Uba wagina nabe na alenu. Olomu kunya. Hati tuwalia kubamu kunya. Faino ya kubikulu wako, kubikulu wako, wako mfufu. Na kuleta mani ya kumezu. Because toso wola. Kubanga otusiza mchallenges zoku nyonyola o existentialite ya fe. Mtetuliba jega. Nuloza tikati lero ogenda naba twede lubaga baba manyi ndio yoyoyoyoyo sio yoyo sio yoyo wena le ngate kwesemfe abamba tukano kuloza ati abamba batika sente ti ajja kugula ogula weso omaze kana bichi president atuga obuzento obuzenti kwafe tuli kumanyi gati Mani gavantu. Otherwise, Peter mwiti wezo. Alhamdulillah, tetu inza gama chintu. Chitaka yungu kumanti chitegeza nte nakuzunu. Bampita kutanya mazima. Nelu litu abanga tuina kwe defendinga. Wai sueni yupi nekola wetio. Nekola vintu ni tisandia netani kwa tatisandia chikulu. Nema gana ya teba liba chikute tisandia chitou. Fatwa ni kwa tisandia chikulu. Katilia chuse. Bafaza liba biogirako. Gocha uli nakisenze biogirako ntile ya bebita. Na yuzo kuja mweno program, tukole program ya bevita, nga bafaza babi liko. Bafaza katili baliko. Hei, wawulide baluo kuja kama kumansa liye, nisome baluwa ya Francis Ojoko. Nene nama wajisigo wajisoma. Francis Ojoko. Wajisoma. Yadisi ya wakujisoma. Tuna soma baluwa, hati kule usama. Hato kuhu msile mchila na kusoma baluwa. Hati jisome. Wiso, jisome. Jisome. Kayongo. Kayongo, ngedi yeri ya ujogo wani. Wani zeke jeni mwubezi, wani ya kati waiswa. Waiswa. Omani, ibitu bini. Wani yeni ya gana nyokuma records. Records? Yes. Ah, bantumanji bankubide, mbade saji sumi. Yes. Ila mbade saji ya li. Na yefuni ya masimu manji. Nga vansaba, masabe ne mitu bibili mprogrami yorwa lero. Bangani nisingatu bazanyi ya malobozi gafaza. Teba manja. Nesi kutegese mbade bizi Sima nyobo gaina Niwa ngaba neze gaina Soluga kuwanogaza njila kubantwete Programu ya namu watu lida Ate fetugeza kukuwa mzindalo kwensi Ebalu weno Sima nyobo zote ya tujisome Wangati yaba deyafi Yaba dey wandiki Bagi wandiki dey his grace Paul Mugere wechitiwa Archbishop Waga Katisima nyo manji sume, manji leke. Fina yama simu wabili ya satu kasaleo. Kumanga fetuli manji gaba. Soko simu mtu wabili. Mtu gaba, the Catholic Church and the fight against corruption.
nti church yo katolika n'olutalo lwayo mu byokulya embuzi ebbalo yawandiikwa ennaku z'omwezi nga 10 omwezi gw'omukaaga 2029 ng'ewandiikibwa ewandiiki bawandiikidde his grace for samuel the archbishop of kampala archdiocese era nga kampala archdiocese chancellor lubaga yagirisiivinga ng'ennaku z'omwezi 17 gwe ampuliriza ogw'omukaaga 2029 yagifunye eggulu era 18 yagifunye eggulu ate nze mbadde ekyo sinakyetegeera so nae tuli bize yagifunye eggulu ate yatusente abadde adooza abantu bangamba baluwa ti yawala nange olwo lumanya ti yagifunye eggulu so simanyi ku lw'amaanyi g'abantu tukole tutya kulaba abasima abantu bakkiriza oba nitta amaanyi tulagambe nti omwogezi ye anti katijukira wano ku lupale FM the programs manager tugisome ffenna kayombo nagaa nti njagala nnyo bwe bakubuuzanga nga naawe mu fayiti mwoli tugitandike nga bwetandika 10th June 2024 ng'ennaku z'omwezi 10 ogw'omukaaga 2029 His Grace Paul Ssemwogerere Bishop of Kampala Archdiocese Kampala Archdiocese Chancellor Lubaga received date 17th of 2024. Bannayuganda bino abisoma maloboozi ga Alex Wise wa Mufumbiro naye nga kyetaaga okutegeera nti bigambo bya Francis Ojok omusomesa era omukatuliki okuva mu ggulu Archdiocese. Yataddeko amannya ge ku kiwandiiko kyengenda okusoma nga nannyini n'ateekako amannya ge n'ateekako byali n'ateekako n'ennamba ye ey'essimu gye tutajja kusoma kubanga mu kufulumya olupapula luno kiteeberezebwa nti yalufulumiza teyayagadde ate ensi yonna ebeere n'ennamba naye byonna yabikoze wakati mu kuweereza ebbaluwa eno ekitebe ekikulu ekya Catholic Church ekitukozesa ebintu bino ebisinga kwe kukuumira munnayuganda mu kumanya kuba batono ababa bategedde oluzungu luno so tufaayo nnyo abantu bwemusaba nga muli bangi ne twogera ku nsonga eyo ebbaluwa ewandiikiddwa nga etunuuliddwa era nga office eya His Grace Paul Ssemwogerere yagifunye the Archbishop of Kampala Archdiocese Your Grace ekitwa ekitiibwa ekya Archbishop Your Grace kitaffe mu Katonda The Catholic Church and the fight against corruption. In January this year, His Holiness Pope Francis implored Catholics all over the world to fight the scourge of corruption, abuse of power, and illegality. You too, Your Grace, now OHTWA Agamba Archbishop Paul Ssemwogerere wa Kampala Archdiocese, have always spoken out against corruption and injustice. I am writing to express the post concern regarding the widespread corruption in Uganda, given that the Catholic Church is one of the few remaining moral voices in our country. Every day, we wake up to a new corruption scandal involving billions of shillings. nagabi nkuma records lwaki sigisoma yonna nenjidda mu luganda nga tumaze agaana oba tugende kasavu kanyama kale kati nzirewa nti mu januari ogw'olubereberi omwaka guno kati atandi naye gwojoko naliriwaki gweowulira gyabijje emboozi ajijja eri ewa paapa ajijja wa paapa akugamba nti mu January w'omwaka guno Pope Francis ow'ekitiinisa yasaba abakatuliki mu nsi yonna nti beenyigire mu kulwanyisa obuli bw'enguzi okukozesa obubi obuyinza nga mpuga bwe yakola n'obumenyi bw'amateeka era ne His Grace Ssemwogerere ojoka agamba mu bbaluwa nti naawe ovuddeyo ntakira ng'oyogera ku nsonga zino n'agamba nti nkuwandiikira oluvannyuma lw'emmeeme yange
okunyikirwa n'okubanga waliwo ensonga y'ensimba eri ku kuli bw'enguzi obukyase mu Uganda nti era Church eno ey'obukatuliki y'emu ku maloboozi ago buli munnayuganda gawuliriza n'akkiriza nti bakyalina ebitongole bakyalina obusizo obwaba basobola okuyimirira nabo bulijjo Oweekitiibwa Your Grace Archbishop Paul Ssemwogerere tuzuukuka nga waliwo ensonga ez'enjawulo waliwo obunyaguzi obwendawo obunyaguluzi obw'enjawulo waliwo obugubuzi obw'enjawulo ng'era obuguze buno bubeera mu bulwanana buwumbi na buwumbi kirina okumanyibwa nti tewali ayinza kuyamba munnayuganda okuggyako eddoboozi eryammwe abantu bakitaffe mu Katonda era eddoboozi lyammwe bakitaffe mu Katonda kakati agamba nti the voice of the Catholic Church nti eddoboozi lya Church y'Obukatulika lirina okufuuka ery'omwanguka mu kulwanyisa ekibi kino ekizingamiza ebyenkulaakulana mu Uganda ku mitendera egy'enjawulo. Become a loud, the Catholic Church must become louder in condemning this vice which has crippled our nation in many sectors. Francis Ojoko, omusomesa era n'omukatuliki ddala Mugulu Archdiocese, agenda ku nnyingo ey'okusatu mu bbaluwa ye. But I wish to restrict, nandyagadde okwekuumira mu bbaluwa eno, to the recent scandal that has caught the attention of the nation. Tindyagala kukuuma obubaka bwange ku nsonga za bino ebibaddewo ennaku zino eby'obunyaguzi obutabangawo mu byafaayo bya Uganda. Nti twamanya Julia Balamu nti bakomishonazi banaaba Parliament nga bamenya amateeka. We recently learned that the four commissioners of Parliament, in violation of the law and morality, sat in a meeting and distributed amongst themselves public funds to a tune of Uganda shillings 1,700,000,000. Nti twalize Joli Abalamu nti abantu bano okwali leader of opposition Mathias Mpuuga ne bakomishonaz basatu baatuula mu lukiiko ne beejovaana ne bawuuta ku lusuku lw'abannansi nga batadde oluseke mu luwombo bamaze okufumitamu oluwagi ne batwala ebiliyoni emu ne miliyoni 7. Francis Ojoko omusomesa bw'awandiika nti kino kyali kikola it was an act of corruption and abuse of office. Nti kino kyali kikola kya buli bwanguzi nakozesa obubi ofiisi gy'oba oweereddwa n'obuyinza bwayo. Addayo olwo ku bigambo bya Pope Francis bino kati bikyuseemu tuzeeyo akulira obukatuliki mu nsi yonna gw'oli mu Isiraamu oyinza okuba tomanyi bamuyita Pope. Papa. Papa, yes. Francis Ojoko emboozi ey'obuli bw'enguzi mu bukatuliki agijjiridde ddala ewaani Papa Francis. Wuliriza ebbaluwa ebigambo by'owulira si Alex Wesa Mufumbiro ali ku buweereza bwe mwamutuma ng'omwogezi wamu w'ekibiina. This has caused public outrage and has also attracted essential motion in Parliament that has so far been signed by over 145 MPs. Nti ensonga eno erese ebbugu mulingi esitudde enfuufu era ng'abagubuze bano agayibi gano abasajja abatalina kitiibwa bano n'abakazi nga balimu ensonga eriwo kati yakubanaabira mu maaso kubajja ku bukulembeze mu Paalamenti ng'era ekintu kino we yawandiikidde ebbaluwa eno ng'ababaka 145 be bakateekako omukono. Njagala okukakasa nti ogambye 145 agambye what? Has so far been signed by over 145 MPs. Jevugandi nti weyagiwandiikidde yabadde tennaba kuweza muwendo guliwo olwaleero naye kyekakasa nti olwaleero tugenza okuzibya nga esaawa yonna kigozi. Wo bwita ibula kadagira muzaka yongo ni boyiso wa majo.
Why, Bobby, I'm in the answer, dear. Simply for us. Kakat. Honorable Matthias, okay, your grace, Staffem Katonda. Your grace, Banadini. Yeah, Kayongo, we don't try to choose the number one. Educators are good programs manager. Yes. Programs manager, Kayongo. Mumuriti. Bagambi watia, agami. Banadini, your grace, Banadini, one of the persons at the center, Jomu Kwabu, Avali Munsongen, Eyoguli Wenguzi, Ye Yayomu Kulimbeze Uru Yoluvuganya, Eyatula Nadia Mubano Lukwe, Nasarawa Ye Giovanni, Nateko Gesgesi, Mukuran Saban, Mukurani Yavan Nancy, Nasimulala, Ye Honorable Matthias Mpuuga, Jomami Ono, Yewa. Ye mwenyini ye kango muntu half a billion shillings ekitundu chaka umbi ampliza mwami mpuga ya chitwala ekitundu chaka umbi chilimwe milioni itanu wampliza milioni itanu zezizo ulo kura ninge dagala wampliza mna masaka milioni itanu zezizo ulo ninge dagala eduari doli ye masaka okumale miyake sato wa masanyalazi so mbili kwa ingizo mtu mwa isu ye masaka nga masanyalazi nga afudeko nilwa kuchajinge za mafuta ka generator mpuga yaba ya kulemesa ukulaba nti edwa lijejo liba na masanyalazi na kugamba guwe utambala nti mumaze miyake eji nga munu nye milioni yevi okuva ku health center 2 mbulo okugenda ku health center 3 bazi nonyeza zibuze mpuga ya nonyo lumulungulu wa banansi na kubamulu seke na tenga mazote kamulu waji na lunamu half a billion ndi kubarua the sentence knows anybody said that hey answer you want to say that even to me this money could have been used to refurbish Masakari General Referral Hospital or any other health facility for that matter even at Guru Regional Referral Hospital ntineli ya Guru ku Regional Referral Hospital finding services like x-rays CT scan is a problem instead the leader of opposition raising such issues in parliament he honorable Mpuuga decided to enrich himself to at the expense of taxpayers money ndiye focho kulete songa zinonga za simba nga za alikongesira okulaba ati amalwani lokonaga bamwedagala yatula niye Jovana ne bateko luseke muluombo lwa nansi ne balunumyemu a billion akawumbi kam ne milioni lusavu chakwe unyisa to my surprise recently while addressing the media regarding the forthcoming Thanksgiving mass for Honorable Matthias Mpuuga an event aimed at sanitizing the corruption scandal the chairperson of the organizing committee Pastor Abed Wanika informed the nation that the Catholic Church would preside over the mass. As a Catholic, I am concerned that such an act would drag the church into the center of this scandal and compromise its position as a moral voice in our society. Eh? Francis Ojoko Ngata Tade Walamita. Ojoko Agaba. Nti ya uli da ti atengo mloko le ya kule mbedevi ya wakatulichi Pastor Bedi Wanika Ojoko wa gamba nti tuwa uli de nga gamba nti mloko le na musumba nga ya kule mbede emisa eyo wakatulichi okujite kateka nga teke la teke roli omuli yake uwe milioni ya vitani ya gawa na kuruongoro wa banansi tina ye chenda Bagamet Catholic Church yegendo kubibe ramu ila yensonga lwachi zepandi sebaluwe kubanga ndabanga ichinzo compromising position ya edobozi esigadwa wo ni Uganda ndera there have also been questions as to why the Catholic Church which has always been vocal on matters of morality has this time conspicuously been silent on this one mzendoze chino chea wandi sebaluwe alete itegeleza kubanga tuina fazi ya huli la masaka elwengo kumugenzi paskali nesongenu ya jogela kolunye
tulina situtegede au chawandisa gambi atia agamba anti abakatuli siwasisi kunsonge ojoko Francis walikuwa wakubwa kwenye ya agamba anti ama wuli ligatula ganti enti katika ya Catholic community ya kuni medimu enti katika taputa buva uga agamba anti ba wuli denti okubulira kuno kugenda okutegekebwa omusumba abedi atalina church kyate Catholic church nayo yakukweta bambutereevu era nekibiwo ni sante ate omusumba atatereka ate eri abakatuliki biri mubaluwa kakati era ebaluwa neganti biyinza okompromisinga amazima n'obwesige abantu balinamu ng'eddoboozi erivaayo okubalwanirira okuva mu ekereziya kuva mu ekereziya katugambe banadi There have been questions as to why the Catholic Church, which has always been vocal on matters of morality, has this time been conspicuously silent on this one. It is because the person of the center, is it because the person in the center is a Muganda, just like the Archbishop? If this scandal involved someone from northern Uganda, would the church be this silent? Does the Catholic Church in Uganda only find corruption wrong when the persons involved are from other tribes? While the church has a duty to shepherd all the flock, it also has a duty to stand up for morality, uprightness, and for church to provide leadership on these fronts. It must not be used as a hiding place for the corrupt. My appeal to your grace. Nti, you should exercise your apostolic authority to prevail on the Catholic priests not to participate in this scandal, and if they are to do so, it should be preceded by a commitment from Mr. Mpuga to repent and seek forgiveness before God and Ugandans whose money he stole. The Catholic Church risks losing its credibility as a voice of morality if it is seen to condone corruption and give cover to persons seeking to sanitize themselves after stealing from the poor. Nti, singa obubi buno obwaliwo lwaki wawulibwamu olw'okubona omukatoliki olw'okuba Muganda. Nenoza obubbi buno tubwogerako kubanga Muganda ekasi yatwala muve kubana abeegezebwazo ku kifuna ekya Muganda nedda mulimu Sirwanyi Musoga era ffe tugamba Sirwanyi empingo erume tewalina kubuuzabuuza kwonna ekitwogeza ku ono yewaffe naye Sirwanyi Musoga empingo ekole ki kuliko eweyeyeyeyeyo kumpi ne boda ye Rwanda naye twagala empingo ekole ki waliwo afayo chani wa mambuka naye twagala empingo ekole ki kubanga be bakoze mwami Mpuuga gwe kankubuulire speaker wa parliament Anita Among nga bano ba mwami Mpuuga ye leader of opposition bamaze okubayo zaake bayisa obuwumbi 7,577 okugulira speaker ne deputy speaker generator mu private residence ebukedeyo ewaka wa Among waliyo jenereta ya milioni 5,900,000 naye nga yagulibwa ya milioni 7,575 naye nga jenereta mwenye nyumba gyewalaba zebaba sente zaffe oli aba sente zaffe abawe w'omusolo n'asala wazimba ekintu kyatensobole ate n'akisibwa kozesa mmwe okusasula naye nga lwaki bade bikolebwa byonna bwe bityo nga mu parliamentary commission ayita bana abana beyawe ekyoja mu miro muli leader wa opposition ne bayise sente zino okuliibwa speaker mbaka uliriza onyowa lwaki tulina okudiscussing ensonga zino nti abantu abaali badiscussing nti administration of parliament bagireducinga to administration of the well-being of commissioners
Kubanga commission erina okutunuulira entambula y'ababaka ba paalamenti n'okulabirirwa gye balabirirwamu. Naye no commission yatola guno ng'omukisa okwejovana, okwekiribosa ku ssente z'omuwomusolo. Tebubawa, teteriiyo zibubawa, buno bulyake na bunyakuluzi. Chinagama, this is a white collar fraud. Neno sina white collar fraud. Buno bubi with impunity. Bana akola chi. Nziza yu barua. Ante barua wendi. Awunzi saa saba. Ntiene miso kweta wako mtu ye na. Puga malekwe komiti nga jebali. Nti agenda kubanga yeto ndole yu ya tusiza kubanga Uganda. Kubanga sente ya bazaba nansi.